Yes, nkwaniriza ku MMTV, webale nnyo ku subscribinga, webale nnyo ku sharinga, webale nnyo kubeera ngate o commentinga. Gwatana ba ku sharinga, gwatana ba ku subscribinga. Subscribinga wansi awo tulabikenga tweyongerera yo dala na maulire agali verified, agali clarified, natukuletera, natutukira dala ku nsonga. Gwate ya subscribinga nyalo gamba nti chokola chakabi nnyo webale nnyo kubeera ngate o subscribinga, webale nnyo kubeera nga weekuumira ku MMTV, webale nnyo kubeera nga weekuumira ku nsonga each and every single time. Gwatana ba subscribinga, subscribinga wansi awo tulabike nga tweyongererayo ddala. Kakati ya mauli legende serero gocha. Gocha kubaga kwatagana ku mwana mulenzi Eddy Kenzo ne Rema Namakula. Eddy Kenzo avuddeyo na Akolimidde Rema Namakula ne Dr.Hamza okubeera ng'ate bamumma omwana we n'okubeera ng'ate bamugaana okulaba omwana we ate bo ne bamweddiza ne bamugabira Dr.Hamza atamuzaalako oba ataliyo nga bamuzaala. Era bwe twogerera Dr.Hamza essaawa zino eno ye taata wa Aamaal oba ye taata w'omwana wa Rema Namakula. Kakati kino kyaviiridde olunaku olwa Idi yaliyo ku Friday. Idi yaliyo ku Friday eno Rema Namakula tukimanyi nnyo Eddy Kenzo ali mu quarantine yali ya 14 days egwako ku lwokutaano luneeno lwennyininyini, so asigazaayo ennaku nnya zokka zokka zasigazaayo abeere ng'ate ekintu akikwasaganya bulungi nnyo. So olunaku olwa Idi Eddy Kenzo yavaayo n'asaba Rema Namakula n'amugamba njagala kubeerako na mwana oyo bamundeetereko ajje andabeko oba abeere ng'ate aspendingako time naye kubanga ebbanga libadde ddene okuva omwaka oguwedde mu gw'omunaana. Omwana wava naye ewaka, omwana simulabangako, sifunangako mukisa kumulaba. Badde njagala kulabako ku mwana ono. Rema Namakula yagaanidde ddala Eddy Kenzo okulaba omwana era n'amumma. Era Eddy Kenzo n'avaayo n'agenda ku Facebook page ye n'akolima n'amugamba onyini omwana ono. Naye tekigenda vaawo nti omwana nze taata we ate n'omwana tekijja kumuggyako nti omwana muwala wange. Ebyo byonna byonna by'oyiiyiriza, byonna byonna by'opangapanga, omwana oyagala mugabira omwana oyagala mugabira Dr.Hamza byonna byonna tebigenda kukola kubanga omwana ono nze namwezaalira ate omwana ono zino ntuuyo zange zennyininyininyini. Tukalaba abantu bangi bakongwajulatinga Eddy Kenzo ng'akomyewo okuva mu nsi gye yalimu oba okuva mu ggwanga lye yalimu erya Ivory Coast COVID-19 gye yamukwatira esayidi zeeyo. Naye ate Rema Namakula ye yagaanira ddala okubeera nga congratulatinga Eddy Kenzo oba yagaanira ddala okubeera nga awelkamia Eddy Kenzo okukomawo oba okuva mu nsi ya Ivory Coast. Eddy Kenzo tekyamuyisa bulungi nnyo kubanga abalala baamukulisaayo, ba artisti banne bangi nnyo baamukulisaayo ne bamwagaliza okubeera obulungi ne bamukaliza okubeera mu nnaku ennungi eza quarantine ennaku 14 zazze ng'atwaliriza. Rema Namakula ye teyamukulisaayo era talina page gye yakozesa kumukulisaayo wadde eyiye wadde eya Aamaal. Kye yakola kubeera ng'amuterayo obufaananyi ku Idi, obufaananyi nga bw'obulaba awo kamu yali akateekayo ng'ali mu kunywegera Dr.Hamza agezaako okubaamu kakiisa awo kwegamba baheeta kyeyongere okubeera nga kibaluma. So Eddy Kenzo tekyamuyisiza ddala bulungi yalayajana neyeerwanako awo naye nga wa Rema Namakula ekintu ye yakiteeka ku level endala. Naye naye n'avaayo n'agamba nange ngenda kubeera nga ndeeta omugole naye ate omugole gwengenda oleeta agenda kuba tayogera lulimi lwonna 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 okuggyako okwogera olulimi oluzungu lwagenda kuba nga tugatta nalye. Naye ebisigadde agenda kuba tamanyi Luganda, agenda kuba tamanyi lulimi lwonna lwonna. Ekitulaga nti Eddy Kenzo ono ayinza okuba nga aleese oba ayafunye omukazi kuva mu Ivory Coast eyo. Tulabye ebifaananyi bingi nga Eddy Kenzo ayina abawala ab'enjawulo abamu ng'agamba mbu abakozeseza mu vidiyo, abalala agamba mbu bakyalibe, abalala agamba bintu bya njawulo ng'agamba mbu simanya biki. Naye nga tumulabye ayina omuwala gw'abadde nga abeera naye ebbanga lyonna omwana yamufuna mu Ivory Coast side zeeyo ne babeera ng'ekiti kimu bakikwasaganya bulungi nnyo. So Eddy Kenzo ono yavuddeyo n'abeera ng'ate akolimira Rema Namakula ne Dr.Hamza okumumma omwana we n'abeera ng'ate amaze ebbanga eryo lyonna lyonna nga talaba ku mwana we ng'omwana baamumukweka, omwana baamumuggyako okumala ebbanga omwaka kati guweze omwaka mulamba guweerere ddala Eddy Kenzo ever since we yalaba ku mwana we. Naye ate nze kye ndowooza si kirungi n'akamu. Osobola okomentinga awo wansi n'otubuulira kiki ky'olowooza
kurema Namakula okuma Eddy Kenzo omwana we oba Rema Namakula okubeera ng'ate omwana wa Eddy Kenzo amugabidde Dr.Hamza nga bw'obalabaawo waliwo ekifaananyi ky'omwana kye baataddeyo ekifaananyi ky'omwana nga bw'okiraba awo ekifaananyi ky'omwana nga balina baline Aamaal nga baliko Dr.Hamza ne Rema nga Aamaal ali wakati simanyi lwaki mu abaana ba Dr.Hamza tebabateeka mu bifaananyi bateekamu wa Rema yekka balina ensonga gye baagala okugusa baina ensonga gye baagala okubeera nga batuukako naye tujja kuba tugikunoonyereza tumale kubanga tugituuka ku mpeete nga tugiteerera ddala bulungi nnyo ku tebo tubeere nga tugidiscussingako naye ega mawulire agava saidizeyo naye Rema ono yandibanga ate ali lubuto kubanga tulaba obufaananyi obwo bugezaako okuggyayo kifaananyi kirala nnyo Rema Namakula ayinza obanga ali lubuto which is okay abeere olubuto lwa Dr.Hamza kuba Dr.Hamza ye bawe ate gwa amaze naye ebbanga ebyenjawulo kati bugena uwera mwaka mulamba abantu bagamba mbu yali naye okuvanga tandabana kubanga ava ewa Eddy Kenzo kubanga tasobola kuva wa muntu weeks 2 ate n'okyalirawo kiba kiraga nti Rema Namakula yali yafuna dda omwami mu nnyumba ya Eddy Kenzo oliwadde mbo commenting akawo n'obeera ng'otubuulira ensonga eyo girowoozaako kikituufu omukyala yandibadde asooka kufuna musajja mulala ng'akyali n'oli omusajja omulala oba mukituufu oba omukyala yansoze kunoba nasooka afuna omusajja omulala so commenting awo wansi obeere ng'ate otuliramu tubeere nga twogeramu kubanga enda kubanga nkureplyinga tubeere nga tunyumyamu wano ne wali weebale nnyo okubeera nga beekuumira ku MMTV subscribinga gwatanaba ku subscribinga likinga sharingako ne banno babeere ng'ate ensonga bagitegeerera ddala weebale nnyo okubeekuumira ku MMTV subscribinga awo wansi kwangalize ekiro ekirungi mwebale nnyo okukola abakyali bange abali Abu Dhabi abali Dubai abali Oman n'abali mu nsi ez'enjawulo mwebale nnyo okubeera ng'emirimu gikwasaganya wano ne wali katubasabire airport zino babeere nga bazigula mubeere nga ate musobola okukomawo mu ggwanga lyammwe mubeere nga musobola okukwasaganya ensonga bulungi nnyo allow me say bye bye for now mwebale nnyo okubeera nga beekuumira ku MMTV subscribe awo wansi and you be part of the family.